Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mukono bango mulunji alenyu. Ayogera nawenze Haji Frida Stesha Mayanja. Oyagala mukolo gw'ekitiibwa. Oyagala abantu bo bakyamusibwe. Oyagala omuyimbi ayambalwa bulungi. Watabo muyimbi atukira mbudde. Oyagala omuyimbi atapa kusa. Ayimbe nyimba ze weetaaga. Omuyimbi akyawula abantu ate nga ayambala bulungi si mulala. Haji Frida Stesha Mayanja. Weetaaga ke. Oyagala kifaananyi kirungi, oyagala video coverage ennungi okuzaama, okona ku ssimu ewa mama. Oyina mbaga, oyina kwanjula, oyina birthday, oyagala kwengera nnyumba. Ekigambo scientific okimanyi, scientific kitegeeza okukola omukolo ogukekkereza. Kuba ku ssimu ewa mama. Tukwela omukolo nga gukekereza ati nga guli klasi kyokka nga gwa sente ntono nnyo nga guli scientific nga buli kintu kiri scientific ate nga kiri klasi agala weralikire saagala oti embere ya covid station namusobola twasaze be kube simu kuteze. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.